Lelo tugenda kusoma kye bayita musikambuzi. Eddagala nnyo. Lina omugaso mungi, lina amaanyi, lina miracle ku bizibu ebifaanaganako webiti. Oyina business naye tatambula bulungi, ikakkana nkusomese. Muganda wange baakukyawa naye ng'ate baakulekamu effumu lya laavu. Muganda wange musikambuzi asobola okusikira omwagalwa we yonna gy'ali n'akomawo mu bwangu ddala. Muganda wange oyagala genda Bulaaya naye biganye. Dunia eganye. Oyala kusika mutima gwa mwagalwa wo abeere ng'akwagala ng'alowooza kugoweka. Nfuna ekitabo ne peeni nkunnyonnyole eddagala lino n'amaanyi ge lirina n'engeri gy'ogenda okukozesaamu. Mu kutandikira ddala amaanyi n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Muganda wange bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Mu kutandikira ddala tugenda kusoma musikambuzi nga w'omulaba w'afaanagana muganda wange ayina ebyewuunyo ky'omutuma kyakola. Mukutandika ddala tukunyatandikira n'okusika omutima gw'omwagalwa wo oba oyina omuntu gw'oyagala okusika omutima abeere ng'akwagala. Muganda wange ogenda funa musikambuzi ono bw'oba ng'oyina omuntu gw'oyagala okwagala oba nga baakukyawa era ng'oyagala kukomyawo omwagalwa wo mu bwangu ddala nga tekalinnya. Funa musikambuzi ono, bw'omala funa musikambuzi funa bwangu bwangu, bw'omala funa bwangu bwangu ofune kasamba ndege, bw'omala funa kasamba ndege ofune ne lulimi lumu. Ongatiremu ne kabba mutima bw'omala bifuna muganda wange ogatemu ne kasatira bw'omala funa kasatira muganda wange nkusaba ofuna akajjo oba kautamisambwa obeere ng'ofuna n'omuzigo omuganda ofukamire nga ogamba onyokeze eddagala lino ogambe ebigambo bino tinno guno musikambuzi nsika omutima gw'omusajja oba ogw'omukazi eyandekawo oba gwenjagala mu bwangu ddala nkusika yonna gy'oli njagala ojje tweyagale era njagala ojje ng'osambira waggulu nga ndege njagala twogere olulimi lumu era obeere ng'ompuliriza era njagala ojje ng'obinuka bubinusi kuba nkwetaaga mu bwangu ddala guno musikambuzi nkusika yonna gy'oli. Mukoowoola emirundi mukaaga jjajja jjange bumala ogikoowoola emirundi mukaaga omugambe nkusise yonna gy'oli nkwagala wano enkeera. Gwe bayita musikambuzi. Muganda wange ate ku gwe ayagala bizinesi zibeere nga zitambula osobola okubeera ng'ofukekakako omugattamu kukumba bw'omala omugattamu kukumba. Muganda wange n'omugattamu oluyito bw'omala omugattamu oluyito. Muganda wange n'oddira n'omugattamu kisansangwa bw'omala omugattamu kisansangwa. Muganda wange n'omugattamu ne kanoonya bw'omala omugattamu kanoonya fukamira wansi okoole bakasitoma ab'ebule n'ebweya ogambe guno musikambuzi nkusika bakasitoma ab'ebule n'ebweya era njagala bansange wano oba bakeere ku makya ebirungi binsange ku makya nga suluwo ku makya era luno oluyito luyita bakasitoma ab'ebule n'ebweya mwenna mujje mugule ebintu byange era abakadde muleete abatamanyi bajje bagule ebintu byange ne bakasitoma banga abambulako mwenna mbakuwuula mujje mugule ebintu byange mu bwangu ddala mwanguwe kuba kama bange bajjajjange basalongo mugende munoonye ensimbi era munoonyeze ne bakasitoma ab'ebule n'ebweya. Guno musikambuzi gwe mbateredde gukusikira bakasitoma ab'ebule n'ebweya kukumba nkukumbire obugagga bonna bonna ng'aleeta. Nawe bakasitoma ogenda kuba ng'obafuna muganda wange ky'ogutuma kyegukola gulungi nnyo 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 mu kugumya amaka mu kugumya bizinensi mu kugumya buli kimu nawe wenyine ng'oyagala kubeera nga olokinga bbaawo abeere ng'akwagala ng'abeere nga buli kaseera alowooza ku ggwe era ogoteeka kuno gaati no guno musikambuzi nsika omutima gwa mukazi wange oba gw'omusajja wange abeere ng'alowooza ku nze n'okumpa abeere ng'ampa. Nkujjukiza ntuli eddagala lya mazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala navugamba zibenda ku bbiri ng'esamulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okwongeza petaiti okulongoosa enseke n'endira. Zibe na kubiri nguo samula era galanti. Zibe na kubiri nguo samula ibera permanently. Ntuna muzina charu zina nozi na nozi na nivako yitu muzini kafuru. Ngatogwa mukazi na duka no mga agama zimanja kurumbayo. Era
tutunda ebizugo ebyerusa ebizugo ebijjako obugalo obwakona oyiro jjako obugalo obwakona gana amavivi nga gabolaka ne gabera nga gasobola balancinga ekizugo kya nacho ekitereezo sono fukati baby nacho tujitunda bijirako sabuni ne oyiro muganda tutunda eddagala liko myawo omwagalwa munaku mukaga era muganda ange tutunda eddagala lyokuwewa ekyogo kyokuwewa mulimu abakazi nga tebawewa mulimu abakazi nga babazinira bwerere nga tebabawa sente era muganda wange mubeeramu n'abakazi nga bagalo banjura naye gamazimanga omusajja tamwanjura nali eddagala nditunda muganda ne tutunda eddagala lisika ebigaga eddagala eritereeza akabina eddagala erijjako omugaba eddagala eritereeza mabeere muganda wange tutunda eddagala ly'okweyambulula ekyogo ky'okweyambula n'obeera n'omukisakisa mulaba bawala kwevuga naye gamazima nabo banaaba ebyogo ekyogo kyogo kiba nga kinafu era tugenda kubeera ng'obonaabona era ogenda okukomekkereza nga bakututta e Bulaaya oba ng'ogenze Bulaaya naye ngaera okomyewo tolina ky'ofunye so tubeere nga tutetenkanya tulabe nga tugula eddagala lino bwe tunaagula eddagala lino ligenda tuyamba okubeera nga tuwona kuba ebiseera ebisinga Katonda yatunda eddagala lino nga yaliteekamu ebirungo bingi n'aliteekamu buli kimu nga lijjudde amaanyi mangi engeri gy'olikozesaamu y'engeri gy'okola ki gye litambulamu wano oba tolooza naye oba wejjanjabye okuwona obwavu mulimu abantu abalina omudibo nga gw'olina omudibo omudibo gukufuukidde omudibo naye wennyini akuwagalako nga yagenda osobola okujja n'enkuwa eddagala tusange bakitande ku luguudo lw'entebe bwe batasobola tutuuka yo bakolera delivery n'obeera nga bali kusanza yonna gy'oli nammwe abali mu nsi z'e Bulaaya America, Sweden, London, Norway, Canada mwenna tuliteka ku DHL oba ku Skynight oba posta nawe nali kutuukako nawe ali Uganda basobola okuba nga bali kutambuliza tulina omwana atambuza eddagala buli lunaku era naawe omuntu ali mu nsi z'Abawalabu mwenna Omani Saudi Arabia ne Dubai Abu Dhabi nawe basobola okuba nga bali kutuusaako tweyagalire mu dunia ya Mukama tweyagalire mirembe gyaffe tweyagale tubeere nga tusobola okubeera nga tuli balamu leero tugenda kusoma kye bayita musikambuzi ddagala nnyo liina omugaso mungi liina amaanyi liina mirako ku bizibu ebifaanaganako webiti oyina business naye tetambula bulungi ikakkana nkusomese muganda wange baakukyawa naye ng'ate baakulekamu effumu lya laavu muganda wange musikambuzi asobola okusikira omwagalwa we yonna gy'ali n'akomawo mu bwangu ddala muganda wange oyagala kgenda Bulaaya naye biganye duniya eganye oyala kusika mutima gwa mwagalwa wo abeere ng'akwagala ng'alowooza ku ggwe wekka nfuna ekitabo ne peeni nkunnyonnyole eddagala lino n'amaanyi ge lirina n'engeri gy'ogenda odikozesaamu mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher muganda wange bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwa ekigalo mu kutandikira ddala tugenda kusoma musikambuzi nga w'omulaba w'afaanagana muganda wange ayina ebyewuunyo ky'omutuma kyakola mu kutandikira ddala tukunyatandikira n'okusika omutima gw'omwagalwa wo oba oyina omuntu gw'oyagala okusika omutima abeere ng'akwagala muganda wange ogenda funa musikambuzi ono bw'oba ng'oyina omuntu gw'oyagala okwagala oba nga baakukyawa era ng'oyagala kukomya